Yes. It's your boy. It's a boy, the youth chairman, because this is South Africa. It's already live here in South Africa, Ora Tambo. As we told you, when you are more now, Chibadenga Chivera, Chibademo America, Chibade Sudeni, Chibademo Sendaraz, Nazonazones and Jaulo. Yes, right. What is happening is this, as you know, His Excellency, the gladiator, the ghetto gladiator, wali wonaona, yagena kuberanga imbirao, esawa yona, aberenga chukwasaganya, yes, tuli live kuchisawe, abana bonabona webali, burimuvubuka, abantu bonabona webali, ensonga zonazona, yes. Checho, ensonga zonaka bazeyogerere. Songa tuli wano lwansonga twagala ensi yaffe. Yeah. Era ng'obubaka bwe tubawa abali abatula abali e Uganda. Yeah. Basaba mwebereremu. Yeah. Temuwagira kuwagira kwokka na neno okulonda mulonde. Yeah. Naffe tujja. Yeah. Tujikwasaganye. Yeah. People baagala balonzi. Yes sir. Baagala balonzi. Tujakola kyonna ekisoboka. Yeah. People power na mutima. Yeah. Cheche kigenda maaso. Abantu bonna bonna webali. And so as another Abali Musi Kwasaganya Bovenyo. Yeah. Live internationally, Abali Musizonez and Jaulo, Tuli South Africa, one in Oweny, Chintulamucho Kwasaganya Pola and Pola, yes, Nabatulindo, Mwimbe for Wakabe, one in Owenaona, Esawa, Nayona, yes, Saganakuranga, Tuka, Chinchinakuranga Chukwasaganya Ziwa. His Excellency 2021 Bobby Wine is coming live for a Tambo Pretoria today. We are waiting for him now. He's highly welcome. Security very tight.
Yeah, just get a muscle on Uncle L or a tumble. And song of a Mozilla. Yeah. It's your boy, the youth chairman, guys, in South Africa. Although we're representing here in South Africa, live in Johannesburg, as we're waiting for His Excellency Bobby Wine, the ghetto president. Yes, Bintu Biakwe Vedera Mo. What do you want now? 256. Yeah, tuli ku kisawe wano ku OR Tambo International Airport. Yeah, nga wemba dempita itanga chairman wabavubuka. Yeah, nengwa ku bavubuka wano ino ku kisawe cha OR Tambo. Yeah, ngensonga bwe zabade zitekedwa tekedwa ezokwaniriza omuyimbi His Excellency Bobby Wine. Yeah, omuyimbi wafe owakabi. Ya tulude nga tukwataganyizibwa naye nga tukolagana naye mu industries ezenjawulo nga bwe kiri nti South Africa nze nkwasaganya entertainment industry mu bavubuka nga chairmani wabwe n'olwekyo olunaku olwaleero mbadde sobola sigala mabega nga bajja okwaniriza omu ku muyimbi asinga otuyimbira ennyimba ezitunyumira era abantu bangi nnyo abaliwo abazze okulaba ku muyimbi waabwe ng'ate na bangi nnyo abazze okulaba ku gwe basuubira okubeera omukulembeze waabwe so ebintu biri bya mirundi ebiri okubeera nga ensonga zino ziggwa waliwo abazze nga bazze kulaba mukulembeze wa waddako wabeerawo abazze nga bazze kulaba muyimbi waabwe n'olwekyo abantu bali babika bibiri waneno ku kisaawe kubanga Bobby Wine muyimbi ate Bobby Wine munnabyabufuzi n'olwekyo omukulu ono kababuzeeko okay n'olwekyo omukulu ono muyimbi bamuyita Badman Mafia One Tornado. Yes, nga we mbagambye nti ngenda muba wababuzeeko naye nga we mbagambye nti wano ku kisaawe tuliwo n'abantu babika bibiri waliwo abazze okulaba ku muyimbi waabwe newabeerawo n'abazze okulaba pulezidenti waabwe addako oba okitegeera kubanga ajja munnabyabufuzi ate nga muyimbi n'olwekyo kababuzeeko ogamba kimwena abajiriko online ya this is chairman wafe wabavubuka era nga twagala nnyo ng'emirimu gyonna yagikwasaganya wonna we tuba tuli temwerabira nti Bobby Wine agenda kubeera ng'ayingira right now kitegeera era nga twakubye oluyimba lwa people power lugenda kubanga lufuluma mangu ddala era lugenda kubeera ku sande we tugenda okuwachinga lugenda kubeera nga tuliyimbira omukulembeze ate muyina okumanya tuli baana bato kitegeera mwana tulina okwebeereramu tulina okukyusa embeera tulina okukyusa buli kimu nekibeera nga kikola ki okitegeera mwana kuba tuli baana bato okitegeera mwana tubadde mu kubonaabona ebbanga lyonna si buli muntu tebalina muwa sente naye ate olina kubeera n'amagezi kale n'olwekyo muli bakabi nnyo the youth chairman guys in South Africa. Nzira mwa kubategeza nti tuli wano ku nsonga ez'enjawulo waliwo omuntu ajjanga mukulu mu biti ebi bibiri oba okitegeera nga munnabyabufuzi ng'ate muyimbi n'olwekyo abantu abazze okumusanyukirako wano waliwo abawagizi be nga bafaani be mu music wabeerawo bafaani be mu byobufuzi nga pulezidenti addako n'olwekyo kamba batuuseeko omu ku omu olwaleero essaawa zino ndina omukulu gwe bayita Meya Kawawa Meya Kawawa ng'atwala akatundu akabayita ake Johannesburg South wali eri wonawona agenda kubeera nga babuuzaako waneeno yes abavubuka nti kwebereramu ensonga zonna muba muzimanyi abavubuka kwebereramu chairman youth abagambye nti
abamu bya ufuzi abala music nze byombi ne songa enkuru mission 2021 people power our people sina bigambo bingi kandi ndo mukulembeze wencha tumwanirize anti abavubuka fe tuliko yusye amani abantu tobalimba bagambe meya agambe abavubuka fe tuliko bwekiri ekyo nacho bakimanyi kuno mulembe gwa abavubuka Uganda yesinga abavubuka mu nsi yonna kati abakadde tusobola bawangula tenga nabakadde tuli nabo. Yes, it's your boy, the youth chairman guys in South Africa. Waliyari wanaona. Tuvera nababi mbitie vya nja ulo. Yes, na ingo unako ralero, we are all about entertainment. Tuli entertainment ya zebike vya nja ulo. Tuli wano, oruo muntu, oagua mbitie vividi. Abambali wano, oruo kubanga, ya mkule mbeze wa wadako. Abambali wano kubanga, haba imbi renyimba nunji, edamo yimbi. Obo chitegira. No Rachel, wano tuli wo, okubira ngatu kwa saga nyensonga, ngabo mo chitegira bolijo. No Rachel, tuli naba socialites banji, abakabi. Tulina ensonga nyingi nyo ezakabi oyo bomwito mukuru chunya nababuze chunya ya tunonya mukurembeze nga tulina chairman youth yes kwataganya ensonga zoneza bavubuka yes era ya tukunze okujja okulaba president waffe yes tumutwale unawe tumukute yes ate ku Sunday president atukuba muziki bwechiri bubi nyo tunyumye ne kubyo mukurembeze it's all about entertainment waliwo no sona ensonga zoneza nabina kwana ngalwachi acho kizibu nawe nsoga ziba zino okugwa. Yes, ngaba tubategeza anti yeah it's all about his excellency Bobby Wine the ghetto gladiator waliwona ona ona. Yes, omunyimbi wakabi babo chitegera eh wali ali wona ona agena kuberanga tuba muziki olunako ra Sunday agena kuberanga ali wali eri ku city hall eh agena kuberanga ali wali eri ku city hall nsoga zino zona zigena kuberanga zigwa abantu bonabo nabe sombye obonji. Yes, kubera ngabero lirako kumukolembeze wabwe addako oba omuyimbi wabwe na chinko. No Rachel, ensonga zona zona zibera zigwa. Tulina His Excellency Bobby Wine the ghetto president mbandi yao mbandi yao nga nechika sister chiingi deo chika sister chizu chirabi chana wichanyi lida nechimioka nechikula chi haba hii obidama chibiyewewe njini nesonga zona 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 zivera zegua ari wonaona ya tubyakweberiramo ogo murenge nyo airport yo nesalidwa ke South Africa ko saa weno abawagezi na ha teba chichengude ko wano mugunde ko atero okubula abula obade bamanyi ari Uganda obali wa uno tuli nayo chiche chiriwo kiriya nyo kurembeze yandese South Africa kubera ndi mwaniriza kubanga ndi musayi mwechiri nolo echo mwabata muwagira mupe malala mwechiri fetu likawa buka ya tulino kuwagira mpuna mpuna mwechiri musaja kurembele muko yes mwana vensi wefana na kisawa mkirinda ya kivera kukwe gamba mwabula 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 ngabode wa matoba ngageze kucharo wonda kuvuba mawango banga azeka ngataba libenguzi bebaduka nolwecho bachali bange
mwebelele muno kitegera ya naye ngatubagala nyo ya mwekumire bwe kiri ensonga zona zona ngabo muziraba ya zibera zegwa wali ali wona wona zibera zegwa wali ali wona ekintu kyonna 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 kibera kigwa olunaku olwaleero kisaawe kyo kyasaliddwako dda ekya OR Tambo International Airport. International Airport, yes, nga bwe mukiraba esaliddwako olunaku olwaleero olw'abawagizi ba Bobi Wine mu kala ez'enjawulo batudde mu bifo eby'enjawulo bakwasaganyizibbwa mu stayiro ez'enjawulo bali mu processes ez'enjawulo yes nga bwe mukiraba nga bwe kibeera kitambula ensonga bwe zityo bwe ziyimiridde buli muntu alinze Bobi Wine. Bobi Wine, you watch together. Yali ko mimwa jabantu. Yeah, ngabo mukiraba. Yeah. Ensonga zeze ziriwo. Abo kitegeera teri kulanga kulala. Yeah. Wano wetuli mu type sezenja. Yes. Ngabo mukiraba, ensonga zo nazo naziri mu kukwasaganyizibwa. Bobi nyo. Ari bade manya agenda kulera ga. Yes. Oyo Medi Kingdom wali nnyo. Yes, we bali bonna abantu abakabi, ba socialites ba abakabi, ya mu style zonna zonna. Wali ali wonna. Kintu kikwasaganyizibwa mu style. Yes. We tuli wano. Ebyobufuzi.
Robin Yari. Yeah, representing live in South Africa, Johannesburg, OR Tambo. Yeah. Marukomu Printers International. If you know where to go, to His Excellency Bobi Wine. Morofit. Yes. Tulinda His Excellency Bobi abenga ayingira we sawa eno. Inga chepumba manya enyonyi yagudde dda just tumulinda wali eri afogotokeyo songa ziberenga zigwa. Yes, na inga chenaba demba gamba. South Africa abantu bonna bonna bamulinze mu biti bya mirundi ebiri, waliwo abalinze President Dako 2021 abira wabalinze omuyimbi waabwe Nakyenkwa. Yes, kati fengaba entertainment industry. Yeah, tuwe tuli okubira ngensonga tuzikwasaganya natuze nyumi. Eno mani. Kutano. Kiria process. Ya banaye ngamwe bade mucha bategeza. Ngamwe bade mucha bategeza nti ya ensonga zona zigwa luta ku ralero. Changa His Excellency Bobi Wine asubiza. Yanashoja agenda okugalawo South Africa. Agenda kubira nga bira kuba wagezi be omuziki. Yes, guli gwa nyini ogwalagirwa. Ngenda tubadde tugomisinga. Kuba mwana twakoma muwuliriza mu gwakutaano. Oba okitegeera. Tugamba ka tusooka tumuwulirize. Ate tusooka tusobole okwegazanya muka December kano kiria. Ate January tuddemu tupatikane nga bulijjo ba hustlers. Tunoonyeza ate famire zaffe ekyakaki, ekyakabi, ebyakabi. Naye ng'ekiriwo ku ssaawa eno, airport yonna ejjudde. Ejjudde bantu balinze His Excellency Bobi Wine. Kino tekibangawo, emiryango gyonna gisibiddwa. Balinze omuntu mu ngeri gye batamulindangako. Bbanga lyonna lye mbadde maze nga ndaba ebivvulu ebibeerawo South Africa. Bobi Wine emirundi gyonna gy'abadde nga gye South Africa, kino mbadde sikirabangako. Abantu obungi bwe bagiddemu olunaku olwaleero mu bitundu eby'enjawulo, batudde mu gundi mu ntuleze enjawulo, bava mu bunyomero obw'enjawulo. Yes, kugamba ekisaawe ekyo kisaliddwako bannayuganda abe South Africa. Norwecho mu mbeera eno, kyekyo ekiriwo, kyekyo kye muyinza okulaba. Yes, ngaffe abakulembeze abasobola okubeera nga twekunga, okubeera nga tukwasaganya ebyenkulaakulana mu bavubuka, nga nze nkwasaganya side y'abavubuka. Tulina okubeera nga tulabanga information etuuka ku buli muntu mu entertainment industry, kubanga ono musajja wa entertainment. Norwecho bino byebintu byetukuba nebitumalako stress, kubanga nga bwe mmanyi obulamu bwekyeyo. Obulamu bwekyeyo tosobola kumalako nabwo nga tolinaako bintu bikukakanya stress, oba omisinga famire, omisinga abaana, omisinga buli kintu kyokyo, walekayo Kampala oba ewaka mu ggwanga lyonna lyoba obeeramu. Naye kati bwe tufuna ku bayimbi nga bano, ne tufuna entertainment industries nga zino, ne tufuna ku bantu nga bano, babeera nga batuzzaamu ku maanyi. At least okuba ekyeyo kyo n'omanya nti emyaka ebiri nsigazzaayo gumu. Emyaka egumu nsigazzaayo bwe kiti, ate n'omanya nti n'eggwanga lyo nga bwe balaba ebitali bituufu bw'okitegeera, by'otali mu mativu nabyo oba okitegeera, kubanga gwe ddoboozi, gwe muntu awa omusolo, era gwe awa gavumenti omusolo, era gwe yingini. Norwecho yingini buli lw'otagifaako bingi byetafuna. Norwecho ffe nga bwe tuli yingini,
Yeah, tubera waneno tuchikwasaganya South Africa mwaka kumwaka. Ari ne tubera nga tuzidaye waka okukwasaganya ebintu bya febyeka ne family za fezenja ulo muka. Obo chitegera. Yeah man. Oyeba misaja jatibu. Jatibu kuchido. Mwana waka ukaza Angola. Ango ero e. General in the building. Obo chitegera. Tubera wali eri. General. Yes. I'm going to go to the house. Wajari wanaona His Excellency mudachika ntono nyo agenda kubiranga salako waneno agenda kubanga ayingirawo in just few minutes agenda kubiranga asoka yo ngayingirawo ate echo chiberenga chikola chi achigarwa so jukira omukolo omukulu gutandika lunaku lwa mukaga agenda kubiranga ali Cape Town awoku City Hall Paro City Hall Paro Cape Town songa olunaku lwa Sunday mujja mubonji Jamu bonji nafe tukole mu kuba nafe tulia ku bino bivuru. Ko kitegera bwe mujja mu bivuru tunyumirwa nafe nga bwe tukola. Ko kitegera ngafa bali mu entertainment industry wa South Africa. Ko kitegera no recho mujja mu bonji bali ku City Hall Johannesburg muwagire His Excellency Bobby Wine omubanda wa Kabaka wa kabi. Ko kitegera. Esonga tubirenga tuzi kwasaganya wali ali wonna tuchivimbe mu fenna tuchikwasaganya fenna. Yes ngabavubuka nga abantu abanyumirwa muziki nga abantu abanyumirwa ebyakabi abanyumirwa entertainment mu nsonga zonna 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 obanga ekintu tubeera tukirimu wali eri bubi nnyo ate nga tukikwasaganya mu style oba okitegeera yeah it's all about everything and everyone have a right to talk about anything in his heart nze sobola okwogera ku kyange n'omulala nayogera ku kice n'omulala nayogera ku kice it's all about you n'ekyo ky'oba oyagala oba okitegeera ensonga zonna zonna zibeera ziggalwa nga bwe mubitegeera wali wonaona tewaba kuzikiza bangoli bali akuwanikebwa mu style mu loft fit kitegera yes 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 ya musawe no yenyini nyini ya nze chairman wabavubuka aliko obo kitegera wabaliko abakolamu banga bali wanika obo kitegera yes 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 internationally wali wonaona eranga ntalo mukisagunonga His Excellency Bobby Wine waja okutumira ku buli muvubuka yenayina ahasolinga mu mbeera yonnayonna yonnajo ahasolingira jo kikwasaganyiriza kikyakabinyo kyakabinyo kindu ekyo kyokola kikulu nnyo kikyusa ensi yo kikyusa famire yo kikyusa abantu bwekisusa ebiseera bye ebyemumaaso n'olwekyo leero lwotalina kuzikiza okutuuka enkya ate logenda okubeera ng'oli wakabi ensonga zonna zonna zibeere nga zikola ki nga ziggwa ya ekiriwo tulinda His Excellency Bobby Wine wali wonaona nze nga kiyamani w'abavubuka ya abantu bonna basazeeko dda essaawa kyonna kijjudde bannayuganda olwaleero yes saliddwako polisi ez'enjawulo ya securities ez'enjawulo ya okubeera nga ya ekyaleero kiggwa nga bulijjo yes South Africa ya gyekiri era gye kicokotera essaawa zino buli gw'olaba akuteeka simu awanisa lwa His Excellency kitegeera tumulinda sawa yonna aveeyo tubere nga tukiggala mu sitayiro ez'enjawulo His Excellency Bobby Wine uyo ayingiddewo uyo ayingiddewo uyo ayingiddewo uyo ayingiddewo His Excellency Bobby Wine chachiriwo kusawe no yambale ngule
President wa fetu kuagala nnyo echo chimanye takalenze kuagala nnyo echo chimanye kuagala nnyo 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 obe esawe yu Space. Space. And I'm going to breathing space. Sure. Space ya camera. Thank you.
Wali era kusane kugenda kubera nayo wano esanyule rituta abasajja baba faka bafe people power yeman man obika bagende bagende bagenze Mustafa